Kale mwena ali ku desktop tubagala nnyo mwebale kubanga ate mutugoberera abali ku desktop hope tu n'emikutu emirala kama tukwebaza kubanga oli mulungi tukundiza ekitibwa n'amatendo mwoyo mutukuvu jango tusomese eroto olungamye byonna bitugenda okubanga twogerako mu Kristo Yesu mwana Katonda tusabide amina era amina. Kale nagamye tukomawo inababuli aba promoters abapromota bali mu ggwanga lino ab'amaanyi ab'ebivvulu ne mawanga amalala naye nga bo missoni zaabwe ezaabaweebwa okubanga basaanyawo amaka n'okubanga ate batumbula obuseegu batya bagende Kenya. Omanyi Kenya Nairobi awo waliwo ekyoto ekya sitaani ekyamaanyi ennyo era foreign angels zikuŋŋaanirawo nnyo. Nagange nabasomesaako I think nakisomesa soul merchants abasuubuzi b'emyoyo. Kakati tulina abapromota wano bagende Kenya, batuuka e Kenya ne bagulayo emyoyo ne bagulayo emyoyo spirits, in fact foreign angels, ne bazireeta mu ggwanga lino. Bazireeta myoyo egyo gya foreign angels ezo jjukira zisobola they disguise, they incarnate and disguise, nti gyefuula obuwala obuto 18 years obuto obulina olususu olunyirira obulina amabeere ng'emitima gy'embogo tutu. Kati bategeka ebivvulu wadde mu ggwanga nti biri mu mateeka biri irigo n'ebivvulu ebyo bikyakolebwa separately. Bategeka ebivvulu obwana obwo ne buzinira eyo nga buli bwereere. Ate ebivvulu ebyo bya bbeeyi togendayo nga tolina sente. Those are very expensive concerts oba shows. Twala 3-5 kudda waggulu. Naye abaana abo bazina bwereere nga bwe baazaalibwa naked. Kati ekigenderwa kiruwa oba ekirubirwa kiruwa? Jjukira abazina si bantu kuba bambadde emibiri giringa egyaki egy'abantu, tebaswala. Though nti sometimes waliwo oluusi baleeta abaana nga baddala naye nga jjukira baba bali initiated, baba bawambye endowooza zaabwe. Kati baya bazina ku bisiteegi ebyo nga bali bukunya. Abasajja nga in fact ebyo ebivvulu bisingamu basajja. Agaba mama muwulize bulungi. Abasajja babakkiriza nako ne bagala ne bakwata ebitundu byabwe eby'ekyama. Ezo ssente osasula ne bakukunamira ne bakwata amacupa ne bagasonseka mu bitundu ebyaki eby'ekyama. Kakati ebivvulu ebyo biggwa bagamba obwera kwebaka n'ono ssente weziti. Gwe just osasula n'olondako gw'olonze n'ogala ne webaka naye. Naye jjukira omuntu gw'oli kwebaka naye yazze ku contract ate si muntu. Okitegera? Si muntu. Kati bw'omala okubaka naye n'oddayo waka oli mufumbo jjukira. I'm sure, I'm telling you this, nkubuulira amazima agakaawa. Obufumbo bwo bugenda kufa oyagala toyagala. Muli musambu aguba gumaze okwezza. Era ogusaba namba gujja kuwa na ya Uganda. Naye nga teriiyo. Ogikubako n'okugala tusisinkane wano ojja kugula. Naye nga gube gya Kenya giri eyo. Mujja kusisinkana mukole bye mukola. Kati gujja kukutta appetite oba okwagala eri mukyala wo waka. Jjukira kaba kato kanyirira. Omukazi gw'olina myaka 4 mulina abaana 8. Mabeere gaali wegati kati gaagwa. Okitegera? Kati olaba nga biri
buli kimu kipya oli mu nsigala ate giri emisambwa gimanyi love nga gyakukwatidde ku musajja we giti tosigaza kalwala musajja yali akomawo 12 adda 3 4 tandika butadda kala wadda yeba katunule nawo otunule eri tacha mukwatako kumbe eyo gye bagende bano ba promota bafuna set kubanga just okuyingira obuyingizi bayinza basaba emitwalo nga 3 oba 5 ate abana bali mu holiday bagenda kitegede kakati eri ebyokunywa bya bbeeyi okugenda okwatako obukwasi ku bitundu ebyekyama nti ng'osiruwadde bajja kusala sente weziti competition ebeera eri kati bagenda omala shoba nange nga n'oba ogenze miliyoni nga 10 omuntu omu nga baziridde kati imagine bameka baba bagenze ajugezo point of contact ebyenfuna babifunyemu access bale bamama musabire batata baffe musabire batata baffe so much kubanga setaani ali in and out anoonya agezezaako okustaginga buli kimu vera from nowhere musajja agamba me I want a divorce twawukane tewali kyokoze temuyombye temukola ava buvyeri nga kimwambadde naga twawukane ava buvyeri madamu nga kimwambadde nagamba omusajja twawukane aleka nkwe omusajja asobokena mwabo bwa foreign angels ne bakanabo kati nekijja ate nekyambala gwe ng'omukazi kikusanga tunywedde nekikule gume nyini n'osaba ne divorce banaye mwetemumanyi what's going on naye nga abantu bapromota balungi nnyo mubalaba mu balungi but behind the scene in the whole world not only here bakozesa zi foreign angels ku stage okwo mulaba muwala kuzina butakoma olisi batana batambuza bino ebimotoka ebiranga batera obeerako nga oli musabiri bwereere omwana naye ayina abazadde be ng'oli si muntu wadde abamu babakozesa nga bantu naye nga baba bakyusa okitegeera so ne bateeka bino ebibula ebya bulijjo baleeta bu foreign angel obuwala obwo bagenda ne Mombasa ali ne babugula ne babuleeta contract ne bubeera mu bivulu ebyo naye nga kubba bubbi gwe mulimu kakwana tosigaza ssente mu nsawo ne babuteeka omwo ne bufula buwaita ne bufula waitress ne bufula buwaita ne bufula busavinga byakunywa biki kati gwokalaba wowe nogabaya oba musiraamu nogamba lengera ebyengera bya Allah nekumba ebyengera bya sitaani byennyini nga so babaleeta babakoza mungereza enjawulo babeteeka mu bivulu tekawa batera otambula so tubeere begendereza nnyo tuyimirire buli omu kyateekeddwa okukolakola maka mangi gagudde gatyo maka mangi omusajja asoleyo mu bivulu mu mabaala nga yejawulirira emirembe kumbe bamunaaza dde obwongo alina akawala akamututa ebirowoozo mu bbaala naye ga sina muntu so bamama tusabire amaka gaffe aye naddala mu biseera bino ebya festive season babukozesa nnyo babugyeyo Mombasa bagenda Mombasa you sign a contract ne babukuwa oba wiiki osogamba nti wiiki osogamba nti mwezi ne babukuwa ne bukolera kyoyagala ne bukubbira sente mu basajja nawe n'okakasa okitegeera so mwete muzanyisa n'ensi ey'omwoyo bingi ebigenda mu maaso ninga abo bapromota bebagenda ne babupangisa awo e Kenya ne babuleeta ne bukola byonna so maama woba osaba sabiranga nnyo omwami oyo
nawe mwami gwo oba osaba sabiranga nnyo omukyalo oyo n'abaana baffe kuba tulina abaana abakulu alabe kyane tekyagala kuwasa tekyagala fumbirwa kiri awo kikuze naye nga tekibiriiko wamama ndeka fumbirwa bagamba nti otafumbirwa togenda mu ggulu okitegera ninga olusi eyo gye bazungira eyo yagenda kati takyalina apatite y'abantu byo bijja ne bimukozesa ekiro niba nga bigweredde awo kitegera kati atya n'okuswala amanya atya okuswala atayogera tafuuka kitundu ku bulamu bwe sometimes bijjanga mu kirooto kati ogenda otandika okulaba nga bijjanga bya ddala oluusi ng'otudde awo bijja bya ddala n'ovaawo lumu n'ogenda mu kisenge ebikukozesa okitegera so tuyimirire tusabe era mbagambye ebivuluvulu ebyo by'otategera togendayo bannaye togendayo bavubuka omwala gw'otamanyi bulungi so twala time lwaki omuntu omusanga kukubo leero n'omutwale waka n'osula naye sister sobola kuba omusajja akutta akasumuluzo k'emmotoka nagamba nkutwaleko obadde olina gy'olaga nkutwaleko nijjo obadde ogenda n'otatuuka musibira mu hoteri oba musibira mu maka ge so tubeere careful okyabaka n'omusajja oyo bizibu ku bizibu okyabaka n'omukazi oyo bizibu ku bizibu things have changed niba kuba kati gwe wali tokimanyi nze nkikubuulidde tubeere begendereza tubeere bagezigezi tusobole okuba nga tukola ki tusobole okuba nga ate tumalako kale genda kwetoolamu katono enkomawo nenda kuleetera ebisolo 10 animals sitaani byakozesa okuba nga ate akuspyinga akumonitaringa nina kuwa n'ebirala 10 bye bakozesa mu ddogo ebimu tubirunda n'ewaka so kasita okiraba behavior ng'ekyuse ng'omanya basobola okukozesa pusi yo gy'olina ewaka eyo nesooka esomba eddogo ng'ereeta ewaka nga tomanyi Mukama tukwebaza kubanga oli mulungi tonyoka mundaganya omusaayi gwo n'abaana baffe famire zaffe baami baffe bakyala baffe Mukama tuyambe omulabe nga wuluguma alinga empologoma anoonya abaana alya Mukama ku lwaffe nga ffe tetusobola kumalako obula ate tunaabeera naawe tujasobola okuba nga ate tumalako ojasobola okuba nga ate otuwanguza mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omwana tusabidde amina n'ekirala kuwa Kristo obulamu gamba Yesu olwaleero nze kkiriza obeere Mukama era omulokozi w'obulamu bwange okwasa obulamu bwange okuva n'olwaleero ofuge era onnuŋŋamye onaze n'omusaayi gwosobola okuba nga ntukula era nga nsaanira mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu amina. We love you so much. Just a short break. Tetolamu Katonda nnyo tukomewo. Shalom.